Leero tuli wano ku Gabriel Bar Collection ku offices tuze kulanga partnership yaffe nze brand ambassador wa perfume eyitibwa My Woman eya Bar Collection kyetuliko olwaleero. But I think it's because Balabye ngago ni Mr. Gabriel yabanyonyodde nti abadde mu Uganda emyaka 10. So Alabye brand yange bweze tambulamu n'alaba progress gye mbaddeko gino emyaka gyonna n'asalawo nti ajoininge and take a kugundi ku collection ye nti ngi promoting entambule nayo nga ambassador. Oli ku perfume ye kuma n'ebirala byako? At the moment tuli ku perfume. Yes, tuli ku perfume ebirala bayinza okubiga tako mpolampola yinza okubanza yinza okuba omuntu omulala abi representing but nze I'm on the perfume called My Woman. Neda, nga bwana nti ne team yonna nze nayo my agent is here, my assistant is here, team ntambula nayo. Omwami owange aze wano okunsupportinga nga mukyala we. Naye olusabira ne events eza movies aba launchinga nayo bina nange ne mbeerawo kyazze okukola leero. Perfume yoba chunda $2. Na yaba daba nyonyo nti walio perfumes nyingi. Eno perfume ya My Woman ye ya $2. Na yaka tibaina perfumes ndala smaller size which are going to be as a bay entono. Yes, because they were talking about My Woman. Ye yokeri ku $2. But walio perfumes ndala ezili cheaper. Umuntu yeta go kuja ku Arena Mall.